Okusaba kw'okwebaza Katonda okutuusa abafumbo Ssaabalabirizi James Mutyaba ne Nnaalongo Robinah Nassanga ku myaka 5 nga bali mu bufumbo obutukuvu kutandise na kusaba okulembeddwamu Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kaziimba Mugalu ng'onasabye abantu okulabira ku bafumbo bano bawangane ekitiibwa basobole okutuuka ku kkulanga lino. Ssaabalabirizi Kaziimba Mugalu era akubirizza abafumbo okwesigangana okusobola okuyita mu kusoomoozebwa okungi kyokka era basabye okwesiga Katonda abasobozesa okuwangaala. Bano oluvannyuma basembeza abagenyi baabwe ku ssettendekero wa Uganda Christian University gye balombojedde obuwonvu n'akagga mu lugendo lwabwe olw'emyaka 5 mu bufumbo obutukuvu. Mukama kuw'omwami wange Yesu yebaze. Mukama yako omusajja nga naga bagambye nti Katonda yako omusajja amanyi ebinyiiza bakyala. Obufumbo kintu kirungi n'okweyayanira kintu kirungi naye kizibu nnyo okuwuyirizaawo. Eyali ssentebe w'akabondo k'ababaka ba Buganda Jackson Miyanja Ssenyonga asinzidde wano ne yeekokkola obutayagaliza n'enkwe ebijjudde mu bannayuganda ekizizza ennyo emabega enkulaakulana y'abantu. Tuzina abantu bakyayawula era okusobola tugenda okufuna mu Buganda kwe kutasobola kumanya kituufu na kiki ebituufu ebirala bikula bwesigala wa kuba bwe bunyiiga bunyiigira n'ebituufu bwe bukyawa bukyawa n'ebiki. My dear, I'm